إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. abalungi abatulaba era abatuwuliriza, tukyagenda mu maaso n'emisomo gyaffe, nga nsaba leero tumukkirize tulabe omusomo ogugamba nti obusiraamu y'eddiini ya Allah subhanahu wa ta'ala, era tewali ddiini yonna Allah gy'akkiriza tumusinzizeemu okuggyako eddiini y'obusiraamu. Kuba Allah ffenna tukkiriza nti Katonda gy'ali, naye Katonda tulina okumusinza kuba kye kyatutonza. Allah yagamba nti wama khalaqtu al-jinna wal insa illa liya'budun, saatonda amajinni n'abantu okuggyako okuba nti bansinza. Naye Katonda tulina okumusinza nga tuyitira mu ddiini. Naye abaffe ddiini ki? Kuba omusamize akkiriza nti Katonda gy'ali. Omulokole akkiriza nti Katonda gy'ali. Omukatoliki akkiriza nti Katonda gy'ali. Omuyudaaya akkiriza nti Katonda gy'ali. N'omusiraamu akkiriza nti Katonda gy'ali. Naye abaffe buli omu alina kulondayo kyayagadde asinzizeemu Katonda. Ekibuuzo ekyo kiddibwamu kigamba nedda, Allah subhanahu wa ta'ala tulina mumusinza nga tuyita mu ddiini emu, eddiini y'obusiraamu. Era nga eddiini Allah subhanahu wa ta'ala gye yatuma nayo ababaka bonna. Allah yagamba walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Allah yagamba nti mazima ddala twatuma ku buli mulembe gwonna omubaka, nga omubaka oyo agamba abantu beewale okusinza ebirala byonna ebitali Allah, basinze Allah yekka. Era nga eddiini ki erimu okusinza Allah yekka awatali mugattako? Eddiini ey'obusiraamu. Era nga eddiini y'abannabbi bonna bannabbi bakoolanga abantu kusinza Allah yekka awatali kumugattako. Baganda bannaffe abakristaayo oba abakristians bo bakkiriza Katonda gy'ali, naye ate bamusaba bayitiramu Yesu. Oba ne Yesu kenyini bagamba Yesu bamwogeramu mu mbeera za njawulo. Bamuyita omwana wa Katonda, bamuyita Katonda. Bagamba bwe baba basaba buli kaseera basaba bayita mu linnya lya Yesu. Era bwe basaba bagamba nti mu linnya lya Yesu Kristo, amiina. Mu linnya lya Yesu Kristo tugoba kino. Mu linnya lya Yesu Kristo tusaba tufune kino. Bano babanga Katonda tebamusinza mu bw'omu bwe, wabula balina ebirala bye bamugattako Yesu, nga balaba Yesu naye alina amaanyi, balaba nti Yesu naye Katonda. Era olwo bagamba nti Katonda ali basatu, ali omu ku basatu. Katonda Mwoyo Mutukuvu, Katonda Taata, Katonda Omwana. Oba Katonda Taata, Katonda Omwoyo Mutukuvu ne Katonda Omwana. Ebyo byonna obusiraamu buwakanya enzikiriza ezo zonna ne bukkiriza enzikiriza ey'okukkiriza Allah yekka. Era nga yali enjigiriza ya Yesu, ne Yesu alayhi salam yajja kusomesa abantu kusinza Katonda eyamutuma, si kusinza ye. Kuba ne Yesu yali asinza, yali asaba, yali asiiba. Katonda tasobola kubanga alina gw'asaba ate. Kitegeeza Yesu si Katonda. Kuba naye yali asaba, kitewali akyawukanako. Tukkiriza nti ffenna nti Yesu yali asaba era yasiibako. Kitegeeza yali alina gw'asinza. Nabwe kityo gwe yali asinza gwe tusinza, ye Katonda gwe tulina okusinza ffenna. Era Yesu gwe yali asinza, Yesu teyakoola bantu kumusinza. Nabwe kityo eddiini entuufu maaso ga Allah y'eddiini ey'obusiraamu. Eddiini ey'obusiraamu. Allah subhanahu wa ta'ala yatugamba mu Qur'an ti al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam diina. Olunaku lwaleero nzijuzza eddiini yammwe era ne mbajjuzaako ekyengera era ne mbasiimira eddiini entuufu nga bwe busiraamu. Allah yatusiimira eddiini emu yokka nga bwe busiraamu. Obutali busiraamu Allah subhanahu wa ta'ala teyabu considering oba teyabutwala nti ddiini ntuufu. Obutali busiraamu
Allah tabukkiriza kuba nti tumusinzizaamu. Allah agamba nti inna ad-diina 'inda Allahi al-Islam. Bino byonna biri mu Qur'an. Allah tugamba nti inna ad-diina 'inda Allahi al-Islam. Mazima eddiini mu maaso ga Allah, eddiini entuufu mu maaso ga Allah jakkiriza nga bw'osaba Allah akkiriza kwegamba n'abeera nti agenda kukutaasa ku lunaku lw'enkomerero, akuyingiza ejjana, akuwa ekifo ekyategekerwa abakkiriza bwe Busiraamu. Inna ad-diina 'inda Allahi al-Islam. Mazima eddiini entuufu mu maaso ga Allah bwe Busiraamu. Era Allah tugamba nti waman yabtaghi ghayra al-islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi al-akhirati min al-khasirin. Oyo yenna anoonyaayo eddiini etali Busiraamu n'abanga ye gy'asinzaamu Katonda we nga si Busiraamu, Allah agamba nti falan yuqbala minhu, eddiini eyo tejja kukkirizibwa gy'ali. Allah tajja kukkiriza ddiini eyo, era ku lunaku olw'enkomerero agenda kubeera mu bafaafaaganiddwa. Oyo yenna n'asinza Katonda nga musinziza obweru Obusiraamu. So twala omukisa guno kuba nti tukowoola bannaffe bonna ab'amadiini amalala, mmere nga mutwegattako, musiraamuke mukkirize nti tewali asinzibwa mutuufu okuggyako Allah, mukkirize nti Allah yassa ababaka era nga mubaka yasembayo ye Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nabbi Muhammad alayhi salatu wassalam yatugamba nti kana an-nabiyyu yub'athu ila qaumihi khassa wa bu'ithtu ila an-nasi 'amma. Annabbi abasookawo abakulembera Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam nga nabbi tannajja Nabbi Muhammad alayhi salatu wassalam, bo bannabbi abo baalinga batumibwa eri abantu baabwe ab'enjawulo. Okugeza Yesu yatumibwa eri abaana ba Isirayiri. Yesu yali nabbi era yali mubaka wa Katonda, yatumibwa eri abaana ba Isirayiri bokka be yali yatumibwamu, era yali emeseji ye yali awo, obubaka bwe yabutuusa awo, era ebiragiro byali abasomesa byali byatteeka kubo abaana ba Isirayiri. Naye nabbi n'atugamba nti wabu'ithtu ila an-nasi 'amma, nenze Muhammad natumibwa eri abantu bonna. Nawe kityo Obusiraamu bubuna fenna butubuna, si Bawarabu bokka, wabula Abawarabu n'abatali Bawarabu fenna tulina okukkiriza omubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nabbi yagamba ti walladhi nafsi biyadihi, yalayira n'agamba nti ndayira oyo awaniridde omutima gwange, la yasma'u bi ahadun, tewali muntu yenna asobola kumpulirako, tewali muntu yenna ampulira n'awulira nti Muhammad yajja, min hadhihi al-umma, nga ali ku mulembe guno, yahudiyun wala nasraniyun, kabenga munasara wa mukristaayo obanga mu Yudaaya, thumma yamut, oluvanyuma naafa, walam yu'min billadhi ursiltu bihi illa kanu min ahli an-nar. Teri muntu yenna mu bakristaayo n'abayudaaya awulira nti najja nze Muhammad oluvanyuma naafa nga tanzikiriza n'atakkiriza bubaka bwe najja nabo, okujjaho ng'omuntu oyo agenda kuyingira agenda kubeera mu bantu b'omuliro. Nabwe kityo kwewala okuba nti tuyingira omuliro ku lunaku lw'enkomerero, okyalina chance, okyali mulamu, kkiriza omubaka Muhammad alayhi salatu wassalam bwe yajja nabo okuva ewa Katonda, tubeere nga tuwona, tuyingire ejjana ya Allah, tuyingire ekifo Allah kye yatusuubiza eky'emirembe. Hadha wallahu a'lam.